Tukwaniza ku Agda Live ngeno online TV esose mugomba eranga tuli Ngomanene. Wano wetimide Ngomanene waliwo abakole milimu ejenja ulo mingi nyo. Waliwo atona ni sebo jeba leko sebo. Kale tata. Erinya abantu libate geze. Erinya abampita kabonge kana ni Ngomanene gomba. Kabonge kona ni Ngomanene gomba. Kabonge kana ni Ngomanene gomba. Abantu bakulaba ku Agda Live. Abantu batege kati wano. Kichinda bawe motoke imiride ekubo lyagwa dokola atende abakola ngudo wanerawo wachakolawo ekubo kitubu government yalituwa twali kutaka nengera omaino wapo mubaka parliament wano wazali wakalese mubaka wagomba isiro mubwati ekubo lyambuka ndigende uwe waguru eyo nelite kwata kone mucharo wano nawali kugamba bali mudikola kolasi kugambi chatu kolede cha manyu chatu kolede olugudo olu ali batu government ino bulikalunji konaka agaliza ngoma ne akageza ngoma nene Nati era akageza ngoma nenga wazalibwa hakati gosubide kankubuze kuti na uwo nine wange se njagaliza yose waka wagomba ata agaliza ngoma nene ata rwachi mmuli amoluke mtu ka kulonda muwo bulubutono nyo tetusobola kumwa bulubutono kubanga wano wano mutau nyo kaokanga trading sene no jolaba yapuna bulubuku mulwenda Lukumi mulu endo kufane Ngomanene woka. Nda muche, nda muenda. Wabla waka mwako weze kumi ya bia. Ajitufu mwamua. Batula ku Agda Live tuli wano Ngomanene. Nga tugeza kwa kutambula kulabe milimu ejenja ulabantu jeba kola. Tugeza kwa kulambula. Elano kumanya. Luache chitundu chino chikula kula nyenyo. Kuspidi ya yiri yiri atemu kasera katono. Nyabo sanse nyo kulaba. Kale sebo nani. Nze se mkubuke Rogers tuli butelevu ku Agda Live online TV esose mugomba. Abantu bategeze nyabo erinya lyo gwani. Yamanya gange nachobe Mariam. Nachobe Mariam. Ngatunda byennyanja wane Ngomanene. Otunda byennyanja wane Ngomanene. Omulimu guno gumaze mu bbanga ki? Gumaze mu omwaka gumu. Omwaka gumu? Iye. Ngokola ku byennyanja bino? Ngakola ku byennyanja. Olinamu ekyenja olwo ky'ofunye mu byennyanja bino? Ofunyemu. Bye ofunyemu ki? Nguze poloti. Oguze poloti? Iye. No wasamu no musajja? Ndi mukazi mufumbo nina bawo wange. Nina bawo. Lwache nakuzi na bachala mukyuse nyo na damu abakola ku sente mukuba abami waka. Lwachi mubakuba, lwachi mutukuba. Tetusobola bakuba. Ngate tubakubira ki? Mwe muyina okutuvu na mwe fetu yina okweguya mwe so si fe si mwe kweguya fe. Ogedde kirungi nnyo. Ebyennyanja bino mpulira nti no mubisuzawe nnaku nnyingi n'obiteeka mu firiji n'okola biki. Ate bisulawe era leero bigenda kugwa. Mubiteeka ko mbune eddagala lya bafulire mekubire mekuwunya kituufu. Tuteekako. Tewali kye tuteekako nkozesa butto. Bade njagala obeeka abantu babiri basatu b'otumira abakula ba Agda Live. Abanda ba. Okusooka ntumira bannyinaze bonna Ngomanene Agda Latif Kikoyo ne ntumira Sebadduka Musa ne mukyala wange Nansereko Fatuma n'abaana bange bonna Fahadi Ashirafu ne namuyiga Aisha omwami nga sudde bw'omutumira kikimwanyizeemuko akukabadde kakodya okusembyayo omwami wange ntumira omwami wange Kamada Matovu okay yes sir. Okay all right tukyali Ngomanene wano Agda Live program Agda Live ku studio wensagde n'omwami ono kamange nsanyusa okulaba oli butelevu Agda Live online TV esose mugomba ne butambala abantu bagala okumanya erinya lyoggwana amanya agange senkatuka tifu ndi mutuuze wano mu Ngomanene muno mu Ngomanene okola mulimu ki mu Ngomanene muno ndi bloka wa mataka ate ndi musubuzi omukukutivu ate batugamba nti naba amataka enaku zimutunda taka kyamu ate mbala ne wefulira abantu wane wafe tekinaba kubeerawo tuli basajja balungi nnyo tukola emirimu gyaffe tewali buzibu bwonna esebo omulimu gw'amataka ago okudiringa amataka ogusanzeemuko buzibu ki tewannabaawo nnyo buzibu nnyo bw'amaanyi okugyako Ngomanene wano engeri kolansi oba gye yajja ettaka baliseera nnyo wano eka emu egula kumpi miliyoni 15 era nga nkubiriza abantu bonna oba bannakampala oba baawo abaawo abaawo bonna bajje bagula ettaka tifu senkatuuka wendi broka esebo Zanyo tweyanzege okyali ku Agda Live ku studio nga tugezaako tunulira emirimu egy'enjawulo egikolebwa wano Ngomanene tuli wano Ngomanene wenyini mu trading center era nga wano bategeeza we wavaano mbaka owa paramenti ow'ekitundu kino ekyagomba East Constituency waggulu ku lusozi wali kale no bwengezezaako okutambula okudda obuyi buno yensanze abakulu abatudde eno ne ŋŋamba nina kubasalako nenyumyamuko nabo kati ninnyo ate nabo bambuulire ki ekitambula bakulu sanyuse nnyo okubalaba sanitayiza nnaze mazo ziteekamu mu ngalo bulungi nnyo temuneeraliikirira testingi yina muno bantestinze siyina covid njagala kutuulako wano nammwe muli boterevu ku Agda Live
Esebo. Abantu bategeze erinya lyo abakulaba. Manya Godfrey Bwete. Esebo. Uwedira ki? Nedira mamba. Nedira mamba. Esebo. Hey. Abe mamba machitufu mbuma bakodo nyo nombala gwa mamba. Abasingo kugaba. Hey. Bagabi nyo nyo nyo. Kati mugwete muno mungomane nokula mulimo. Ngomanene ndi musajja musubuze omulimi. Esebo. Okay. Obulimi obo busanze mu buzibu ki? Obulimi kisinyo kyo tusinga busangamu. Government bekutatuyambako. Government yetaaga erwanirire nnyo omulimi kubanga omulimi yakwatiridde eggwanga. Kati kati mu omulimi akuyambe atya capital mugirina nkumbi yokera kyagenda olime. Edda se bwo obulimi bwaggwawo obwo obutali mu capital. Mbokero ekirimi ojja kulima kaka bibi kasinye 12 nga teweetagisa ogenda okulima. Nga weetagisa n'emiliyoni ya sente. Okay. Tubatusaba gavumenti ebenge yamba ku balimi ebaddukire kubanga bebakwatiridde eggwanga watali kulya tewaliwo obulamu. Twebanza nyo sebo tweyanzege mkulu ali SIDN sebo oli buterevu Agda Live ensi yonna ekulaba abantu bategeeza erinnya lyo Muirwa Isaac. Gukola mulimu ki wano Ngomanene? Nze mvuga boda bagamba mambu na ba boda muno mukwana nnyo kyovala ne sente teziwera. Ziwera. Tuba musinzira okwana yokwana. Naye nga kitufu ekyo ky'okwana mukwana. Bagezaaka. Nti ate ne baka abasajja mubazingiramu. Tukwana baffe. Mukwana bammwe. Okay, omulimu gwa bodaboda ogwenyumiriza mugukoledde bulungi nnyo. Alogezaako kati kuba kati tetukyakola bulungi embeera ya korona bwe yajja. Emirimu mitono kati. Okay. Omukyala ekko mulina. Gyali. Omukyala mutumire. Abatulaba ku Agda Live ekyo nno okabonera akalaga nti omwami ono alabika talina mukyala omu bw'olaba ogamba omuntu tumira mukyala wo ate ng'atya okumwogera ayinza okuba talina omu. Tukyagezaako okweyongerayo mu maaso wano Ngomanene nga tulaba emirimu egy'enjawulo egikolebwa wano Ngomanene ha adiweya ziri wano tezoogerwa oyinza okugamba tuli Kampala. Adiweya taliimu. Badi manyo wadiweya mwali naye taliimu. Oba nsobola otuukako wali ku mafuta. Program Agda Live ku Switch yo wetugenda atunulira abantu ab'enjawulo n'emirimu gye bakola mu bitundu eby'enjawulo okwetoolola eggwanga lino Uganda. Wetuli wano Ngomanene waliwo omukyala atunda amafuta. Nyabo nsanyuse nnyo okulaba. Katujemuko kano kayinza okugenda muno. Katono nnyo. Nyabo wamanyako gwani? Mamita nabukera Sofia. Nabukera Sofia bakuita buise bwe bate bakuise gwani? Gemanyago. Oli butelevu Agda Live online TV esose Gomba ne Butambala. Abantu bakulaba. Mafuta gano gotunda gago basi gago. Gadadiwa. Gadadiwo. Amafuta lwaki mugatabika mu amazzi? Afa gafete gali. Ambo mutabika mu amazzi mutere muweze manji biki. Afa gafe malungi tetugata mu adenechi ntune. Ubano okoledde obanga. Myaka tuli guno gwa kubiri gwe tugenda. Mwaka gwa kubiri. Bamba kubako. Wali osoma oba? Nkya osoma. Corona yakulese wano? Iye. Osoma kirasi? Nagenze ndi mu senior theory. Corona okuleta wano ofunye kusomozebwa kikwogamba nti senga tayali corona kubeera wano sandifunye kino na kino oba ofunye birungi byerere. Nsi birungi kale era singa si corona. Osanga kale sandi badawa naye era si gama muno corona kujja nayo koze wani era singa kona taze si esanyu lyange mbo ba corona walindi kola njagalira corona vo so that ngena kusomero and I fulfill my dreams. Ye ate dreams kikinga ate batugamba kati mufuna na mbuto abasinga mwafumbirwa ne sife na abamu na abalala waliwo abayagala nga bo bali tebayagala kuddayo kusomero ate waliwo n'abayagala okuddayo. Oyagala kuddayo kusomero? Corona agweko deyo kusomero. Sikufumbirwa. Simanyo ofunyeyo ne customer. Afunyeyo ne customer. Ogena mutera mumeka? Lukumi. Yesebo mbate manyi tinogenda kunywa 15. Abapigo pa munywa 15. Tunywa lukumi. Oli kutade Agda Live online TV. Yesebo. Tambane komba bakulaba. Wendi. Wacha mafuto nywa matono nya go lukumi. Gamala. Gakumala. Yesebo. Okay, gana solo kuzoganya pichi mu pepa ne mukole ncho. Tunanywa mutwaro. Kale. Atuli Ngomanene Agda Live ku street yo. Amanya ne dogoze nze Maggie Mbabazi ndi wano okubajjukiza bannayuganda bannagumba bannange fenna nti Agda Life.
the first online TV in Gomba. Don't forget to share, subscribe, and like. God bless you.